bannange nga musanyusa mwebale nnyo mwebale ddala oku abanda ba abampulira mwenna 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 nsanyusa okubalaba era mbalamusizza nnyo olinga emyaka emeka nze nze jange emyaka 97 olinga jajja Amanyi amanyi mukama yagampa tolinga bakadde banno ku ab'emyaka egyo basangana muggo bwe batyo omuggo mukama yagungaana era sigala kutambulira ku muggo wawula TikTok kukuba kwetambulira wanya amanyi obanga agwagala amazima nkwagala era gwe nnamba emu wambuuza ebikwata ku mpeta katesetese simanyi nga naasobola wano wennyini nyinza okuvaawo Nengende Kampala, Kampala jimanyira, Kampala akamala namaye emyaka 5. Tewewe simanyi okujjako ebintu nga byakyuka. Kampala waliyo ng'okola yokyo. Nga nkoloba house galo nga kyali muwala. Okuwamba amini nga ndi kololo. Era ni mukyala mulimi. Naye nga njagala kibuga. Wasamako. Waki. Munnange. Byagaana. Oba ebiseera ebyo tebyali. Ebiseera ebyo abazadde bagambanga. Nti era tetubeerera mwana muwala kubanga omwana muwala bwatuuka mu ssomero ng'akola ki? Nga agira afuna embuto. Naye kaakati nsinga eyasoma. Nakulako ka video ng'ogamba nti wawandikira Kenzo oluyimba. Oluyimba naluwandiika. Omuwandiisi wa nnyimba na buli. Nterevu naluwandiika. Ate abawandiisi be. Aluyimba bubi akomewo muwandikira olulala. Nanyirira. Tolaabwe nanyirira. Kabaka Mwanga. Tolaabwe nanyirira. Nanyirira. Tolaabwe nanyirira. Kabaka Mwanga. Tolaabwe nanyirira. Kolo oti oba otegeeza kijajjo oba ofuna vayu. Ge mazina gange. Museveni nno yankwana ne Muganda. Vaawu yakukwana myaka ajejeerawo. Yankwana ne Muganda. Yakukwanyaluddawajjajja nti olina ekiwalaata sikuliiko toyagala babiwala bobi wange bobi wayini bobi wayini ye talina kiwalaata ye talina kiwalaata ate munyirivu oli mata oli supa oli ye supa lukoni supa lukoni oba otegeeza mba ntegeeza bulungi Expo TV to the world. Alright, nazi kunonga baganda bakirambika butereevu nti obukulu buwoomya ttooke. Olugero luno lutuukira butereevu ng'olabye interview eno n'ogimalako. Olunaku lwaleero twataggulude ebigere byaffe ne tufuluma ekibuga Kampala tutyo Busega. Ne tuyingira Mityana, ne tuva ku Mityana Road ne tukkirira paka bayitawo Myanza. Enfofu yekwaniriza paka Kasanda nga tunoonyani nga tunoonya omukyala eyeggulidde erinnya ku mutimbagano gwa TikTok jajja akikuba ng'enjogera ennaku zino bwegamba ali mitwalo giba asatu agenda mitwalo ana tekikkirizika olwaleero gwe tuli naye amanyi omwana soda tuli ku Expo TV buli wamu Je tuligendo tunonyeko o subscribing ato following aba info trust ogwabwe gwe bakola gwa kutunda mataka n'ogagula Olina kyoyagala okubeebuuzaako basobola kikumanyisa mu byettaka. Gwali ebweru w'eggwanga baakuteereddewo enkolo osobola osavinga n'abakasente bw'omala osavinga ne bakuwa amagoba mu mwaka nga guweddeyo. Beekwate namba zaabwe ziri awo wansi ba inboxing ensonga zitambule malidaadi sana. Abbe yali ku kamera jajja nsanyusa okulaba. Naye nsanyusa okusanga. Ng'ogaddewo. Jajja. Ngugaddewo. Sigaddewo. Ndi mulamu. Sigaddewo oluggi luggule. Oluggi lwatuggulidde. Mbaguliddde. Jajja mbuliza ku bakulaba. Bannange nga musanyusa mwebale nnyo mwebale ddala oku abanda ba abampulira mwenna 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 nsanyusa okubalaba era mbalamusizza nnyo. Amina. Jajja akulabye olwaleero. Ayagala kumanya amanya goye gwe ani. Amanya gange nze jajja musanyusa. Gega kola sente. Gega kola sente. Ata agolumbe. Agolumbe. amanya genyini agaddala. Agobuzaale. Agobuzaale. Nabukalu. Bye yokka. Olina limu. Flavia. Flavia nabukalu. Babe dira kijajja. Babe dira lugavwe. Uli mukyala muganda. Nnyo. Osobola okuntambulira mu mukyala muganda. Nyinza okutambula. Tuwe mwaka pera.
Jajja. Wanji. Ebintu bino ebyokusanyusa abantu bitandika ddira wava kuki? Nze we natandikira, natandikira wa kabuto. Kakati ngaba tusaga saga. Kwena twatandika ne tujja mpola kati. Nze mukyala musanyusa, asanyusa Uganda yonna. Nensanyusa n'ebweru kakati nao nemba nti tukitwalaganya. Jajja osangibwawo? Nsangibwa Kassanda. Gyozaalibwa? Gyenzaalibwa. E Kassanda wendi wenkolera emirimu gyange era nga neeyagala nga ndi bulungi. Jajja olinga myaka emeka? Nze nze gyange emyaka 97. Olinga Jajja? Amaanyi amaanyi Mukama yagampa. Tolinga abakadde banno ku ab'emyaka egyo basanga omuggo. Omuggo Mukama yagungaana era sigala kutambulira ku muggo, wawula TikTok kwetambulira. Jajja, mu myaka gye egy'obuwala wakolako ku bintu bino eby'okusanyusa abantu, kuyimba, kuzannya? Eka twafugwanga naye wabula nga endongo nga zibadde zituuse ng'eyo ngendayo nga mvubuse naye okuja n'ekikuba naye n'embita kuba nali ntandise okufumirwa nga nkuze, oli yali kawala. Ebiseera ebyo ndongo ki ezaakubanga ezaaba abasudde? Ezaaba sudde nga tulina danzi. Danzi kyolwo? Danzi wangamba nti obanga akwagala amazima nkwagala era gwe namba emu. Wambuuza ebikwata ku mpeta katesetese simanyi nga naasobola. Kakati awo nga ze nnyimba eziba nga ze nnyimba danzi nga engatoola jya kyakyakya ezibasuza mu nga ze zibasuza mu ngatto Kassanda era olu nali mityana. Oli mu kibuga? Ndi mu kibuga. Kakati awo nga n'emirimu gya mitonto gyenkola nga ŋŋenda nga nkuba ndongo lwa mukaaga buli lwa mukaaga naye kakati bwe nakula ne nvaamu kati nze mu TikTok. Kabuto yakutwala ku TikTok? Kabuto yantwala mu TikTok kyokka nga neeyagala neesanyusa neekola ntya kakati awo nemba nti Kabuto mutabani wo mukwano gwo wa ku kyalo. Kabuto mutabani wange ampita ssenga. Ampita ssenga bwe yakulaba mu ekyo n'agamba omanyi? N'agamba nti omanyi nti ssenga tukole bwe tuti nga tulinnya. Noteekako obugaalubindi? Neteekako obugaalubindi kakufiira nemba nti ndi wa TikTok. Ojjukira omwaka gwe yabitandika? Omwaka gwe nabitandika nkutandise mwaka oguwedde mwezi ogw'ekkumi n'ogwo. Abantu ng'olina bangi. Kati ndi mukugu. Ndi mukugu. Birungi ki byefunye mu TikTok? Ebirungi byenfunye obulamu ate ebirungi byenfunye ate nga nkyabyeyongera. Nja kubifuna. Bikyali samusamu naye nja kukola ki? Emikwano. Abantu bayitirivu tomalaawo. Banoonya Jajja. Naffe tuvudde Kampala tunoonya. Otyo. Awo nno we njagala. Jajja oli bwakugamba okutwaleka oba gwe tova Kassanda. Lwaki? Wagala ogende Kampala. Wano wennyini nyinza okuvaawo. Nengende Kampala najimanyira Kampala nakamala namaye emyaka etaano tewaiwe simanyi okujako ebintu nga byakyuka. Kampala waliyo ng'okolayo ekyo? Nga nkolaba awusigalo nga akyali muwala okuwamba amiini nga ndi kololo. Museveni ajja mu buyinza otemya? Ntemya era ntemeza ddala bulungi nnyo. Emundu etokotola? Emundu n'emirambo twagibuuka. Olwo nga muliwo gye mwabuukira emirambo? Ekololo. Nga tubuuka miramu n'ebyo Mukama n'abituyisaamu ne ŋŋamba nti kaŋŋende mu Kassanda ate kakati mu Kassanda njaga kuginyuka. Omwami gyali? Omwami obakati wamusuulayo oyina bafu? Omwami nayabukana naye n'enkola ebyange. Jajja, nga toli ku TikTok mirimu ki emirala gy'okola? Kulima. Oli mukyala mulimi? Kulima era ndi mukyala mulimi naye nga njagala kibuga. Wasamako? Waki? Munnange. Byagaana. Oba ebiseera ebyo tebyaliyo? Ebiseera ebyo abazadde bagambanga nti era tetubeera mwana muwala kubanga mwana muwala bw'atuuka mu ssomero ng'akola ki? Nga agira afuna embuto. Naye kaakati nsinga eyasoma. Eyasoma tanzigira. Omusinga erinnya? Owa diguli. Nsinga erinnya. Olina ku baana Jajja? Abaana n'abazzukulu.
Abana oyina abana n'abazukulu. Abana batera okwogera ko bakulabe okubutambi batera okubira ku masimu ne bagamba, "Eh mama chichi kino." Ah bali abana munnange. Batambula daga bekolera bye bali begagawalira. Kanayi no chikuba sita. Nange ne nkuba ekyange. Muyimbi je Uganda gomanyira kusanyusa. Ah sanyusa. Edobozi dia gundi edobozi dia seba tali nsanyusa. Wasose wakadongo kamu? Eee. Ate, ni wadako na hava labasi chajukira manye. Nenga mansanyusa. Na ukula koka video yungu gama anti wawandikira Kenzo oluyimba. Oluyimba na luwandika. Na luwandika. Olimu wandisi wanyimba na buli. Sarevu na luwandika. Ataba wandisi. Omanga aluyimba bubia. Akomewe muwandikira olulala. Jajja, aba wandisi wanyimba. Jivane jivugenda hawa manyo okuyimba. Chitaza manyimuno okuyimba. Okuyimba nkusobola. Lwaki totuwa mwaka pera? Kayimba cheke mwagala. Kona gwa akakuli okumpya okosobola tukuba. Akali okumpya. Akali okumpi. Nja kuyimba kange nganze oti kuba bukubi fere tufudde iyo. Nanyirira. Tola abo nanyirira. Kabaka mwanga. Tola abo nanyirira. Nanyirira. Tola abo nanyirira. Kabaka mwanga. Tola abo nanyirira. Kolo oti obo tegeza chijajo. Bofu na vayu. Ge mazina gani. Ge mazina gani. Mbade manya avuka nga eva songa songa eva. Tiba funa vayu. Nanyirira. Nanyirira. Tola abo nanyirira. Nkulaba. Kabaka mwanga. Ate enyimba ezabala ngo jeka akako. Ezabala. Nga Bobby Wine omumanyi. Bobby Wine mumanyi muulira. Bobby Wine. Muulira. Yani? Bobby Wine, Bobby Wine, Bobby Wine. Chichi cha umanyi ku Bobby Wine. Wa mumanyi. Ate chagulanyi sentamu. Chagulanyi mbae baba atademu oluyimba lwe. Nange nyinzo okusituka nenzina. Wenti. Wenti. Bune nkeza, bwenti. Jajja tasoboke basebo ne banyabo. Tuina bakadde baffe aba Erusha Diamond Service International batambuza aka center makanda gabwe gali South Africa ba inboxing batambuze center z'obulungi nnyo gwali e Uganda n'ali ebweru wa Uganda basobola okutambuliza center namba zaabwe ziri wansi. Waliwo omuyimbi omulala naye mukulukulu bwati. Yatuyimbira akayimba "You want another rap?" Yes, sebo w'ekikofira yo mmanyi. Muzeyi Kaguta. Kaguta Museveni. Namulabako. Gwa mulabako. Gwa mulabako. Mumanyi. Gwa mulabako. Muyakwanako waliwo agamba limbu yakwanako. Museveni nino yakwana ne Mugana. Vaawo yakukwana myaka ajejerawo. Yakwana ne Mugana. Yakukwana yaludda wajja. Ne Mugamba ati oyina ekiwalata sikuliko. Toyagala babiwala. Nogena nebyo. Nambi aina kiwalata. Kakati yao. Tetwakwatagana. Noleka sente omukulembeze w'eggwanga n'omwerekereza. Sika sente. Toyina jyo twala kiwalata. Sina sente twala kiwalata. Tukawanyi. Nino. Mukadde wange boleka. Wagena na bubu. Nagena na bubu wange. Bobi yani? Bobi wange. Bobi wange. Bubuwaini. Yeta ina chiwalata. Yeta ina chiwalata. Wata njiyanga buwe. Ate mnyirivu. Oli mata. Oli super. Oli ye. Super lukoni. Pis super lukoni yobo tegeza. Mba tegeza bulu unji. Mwemi akaja mwemamu awa nango mtu obu unji mwamu itanga lukoni. Super lukoni. Amata ge Kenya agatafu. Yempana yafu. Yo Bobby Wine ila guo cha wana. Bobby Wine mwenye wana. Nangi kampani Museveni ichi wala ata chitemi ya gani anga golodi. Jajja. Wanji. Obula mbuo kulima obutambu zote ate ngeno iruda mugwanga tukumanyi. Olimu tutumufu. Eri abantu abamu wafuka serebu agamba. Jemili mwejisigade kanjisule tale kansigale kulia butala kuchiringa bela okusobola. Gwe ochirabo otya muli. Nja kukola nga bwe nnima. Nga nchakaza abantu nga neyagaza abantu nga nkola ntya nga nkola. Kyasobola olimu olimbya oluwera ddala. Dwe ntya matolutema. Tugende.
Duwantema, tolu tema. Tugenda mu nimiro. Kumbi jie nkwata, buwaba ngochari wano ngaze nimiro. Waluwe ya nku baka manangamba, jejo yoba jiramuka akasese. Na akachi. Kasese omu manyo. Akasese. Mm. Kasese. Akachi, akasese. Akawalaji. Ogo, ogo. Nabita. Nenga abikozi sako. Asanywa mwenge. Bwache, miyake junga kaba. Nga batu fuga, nga bazati batu kiza kunywa mwenge. Aba na abawala. Nga tebatu kiliza. Era nakula sinywa mwenge. Kuto bensanga abanywa miyake jongo. Musanga kuba mwaka bingi. Abo, bazade babo, tebali bakambwe. Na ye wange yali mukambwe. Nga nakusanga. Nakusanga kiboko. Ni oba mukuru. Yashi, akukuba. Omulembe gwa mwenogu wa kakati osobola jogera kochi. Emirembe ja kakati. Hmm. Mirembe mirungi kubanga emirembe ejeda. Jali tejina TikTok. Emirembe ejeda jali tejina TikTok. Bazi nanga ndongo, nga bakola chi, bazi na dazi, bekola bichi. Nenga tejina TikTok. Nye guneno. Nguno mpya. Neba kadeba note batira byettanira. Oba batira byettanira nze na byettanira. Bakunonye. Banonye. Odumide. Banonye. Kuri la kabuta agamba mbugo toli mukadde. Ngure twetegeza nyoka buto. Kabuta agamba gwe toli mukadde. Choka tugambe ruwa myaka 9 mukaga. Ejo. Nze. Egulo navude kubeli ya mama. Olibuji. Ndibuji. Bakuzadde jjo. Bazadde gulu. Abawagizi baba kuwagira ku TikTok obasuubiza ki? Mbasuubiza kubawa. Nani stop. Mbasuubiza kubawa. Balindirire. Balindirire. Eddy Kenzo bamuvuma omuyimbi we nyimbe naku zino byayimba tebabitegeera. Ate gwa wandike kireze emiggo bakubegwa. Kitegeeza bajja kuba yeze tebajja kunkuba kubanga ndi muyimbi. Ate nga byomuwandikira wabiyimba akubwa. Lwaki tebakuba gwa wandika? Tebajja kunkuba. Akomewo wandika endala. Akomewo muwe enki. Enyimba endala. Enyimba endala ze bamvumira aziveeko akomewo muwandikira endala. Mulagirire gyoli. Jembera. Mbera kasanda kagavu. Ayanguwe. Wendi. Bana embozi ya jajja bwetyo freestyle tukuba wano ne wano nenga gwe kyobo manyo nakulwa lero tulika sanda omukyalo ono watabu nnyo ku TikTok akikuba yeye kali uko w'emyaka gye atambuza swag omuziki agubale era nga omulaba kiki kyoyinza okusaba abakuwagira abampagira njagala abampagira bampagire buwagizi bampe amanyi kyokka kyoyagala kyokka kyenjagala ye bayita vibe Aye mumpe vibe. Agambia ati aujaja. Bakwe vibe. Bampe vibe. Toto soji tano balubu. Aha. Jaja nebyobufuzi byatuuka. Ebyobufuzi. Ebyobufuzi byatuuka. Ne. Otero byettanira. Aha, nze siku bakalulu. Lwaki? Aha. Gobera muvu kakati nga owe wale mukubira akalulu ana amanyi akumanyi gwe bakumanyi nga owe jindi nkube akalulu owe bulemezi mukubira akalulu gwe sigenda kulaba jjo sikubira gwe simanyi okujako bebuwai ye wa mukubira akalulu ina mukubira akalulu ne yagola kati omulonda namulonda namulonda Bane tugenda mara tuogereko ne Kabuto ye manager. Kyekyo. Tugenda mara tuogereko ko na indo za jetu nyumize ebisinga. Aha. Webe bila bya vibe njerere. Awo. Bakade bafa balungi mutulinde mu party tu jaja kasoke tu muzemu tuleteko ne manager. Jaja tovao tugenda bela no wenyine. Mutulinde mu party tu agwalabye eno show esose ne yo kubiri egenda kujogenda kubo onyumirwa oliko Export TV mukama batukumire. Export TV to the world.